Bana emu achitegeddeko nti Rema Namakula agenda kukomya okuyimba at least emyaka 5 ejina abajeyongeddekawo agende kati afukire ddalo omukyala awedde emirimu. Welcome back to my channel. Dance Duke is my name. If you're new here, please make it a point to subscribe because I have a lot in store coming up for you. Now, Rema Namakula, after the day, during the day, she was kuchala ring. Oba Hamza ya chala iwaba Rema Namakula. Omugaga Chirumira, ngono ye chairmani waba kuagala nanduza. Atenga Mwami Sebunya is part of that group. Yavayo konga wa speech na ganti Rema Namakula bagenda muwa emyaka emirala 5 asoka afumbe asoka aterere mu makage aliokenno addemu maybe aliyimbedda naye for now ba fans bendoza bajira balinda muko niwankubaddemu mwagala nnyo mwana tukirabike kirabise okuba nti tagenda kubanga atuyimbiramu obuyimbo obusennekerevu. Wakati yafuse mchala Sebunya na enze ngamba ila kuva mu ntandikwa nali ngamba nti Rema mchala ayagala nnyo kuyimba. Simanyi oba kinamusanyusa, simanyi oba naye yakikkiriza na yenga nali nsaba nnyo. Literally bwoba wasanga omuntu omusupportinga, you support them chase their dreams, bwaba doctor omusupportinga na running, bwaba daktari bwe, bwaba player nazanya emizanyo gye, bwaba muyimbi nayimba, bwaba muzinyi nazina. I think that's the best way to live life. Na yebo mbugeza ko mutangi na ndoza uwava uvuzivu. Na inga chonache chiri ngenda banga mapule ingidaka odi yako. Msigalenga musubscribe inga bantu bange. Tujia kuwa tudamuka video ya kanadako. Nze Dennis Duke. Ni ala msigale wano kuchano yafe. Tuzana muwa ye miyake 5. Akume mumunyumirwe manyumu cha mwetaga. Kumi, rajikubirani. Tugana muwa ye miyake 5 umole otula waka ibiye chejo viveo na agenda kufumba kwa gara serebu atule waka mumunonye bunonya ono yetu mumaze bilime mbade mulooza ni miyake 5 mingi tugana bawa ye gumu utuje guzikire tumukuba amakati ono yetu mumaze era kakati tubalagako bulazi tuguddewo. Sikyo ekyo.